bamaama muli bangi. Naye nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam, bwe nalambula omuliro nasanga abakazi nga bayitirivu obungi ludda wa? Omukazi kyava abuuza ya Rasulallah, kyava ku ki? Lwaki ffe tusinga obungi mu? Naye era automatikaly mwe mutusinga obuki? Si bwe kiri bannange, mwe mutusinga obuki? Obungi. Kubanga ne bajjajjaffe bagamba nti ku ngalo kuliko engalo ensajja ki? Enkazi mmeka? Shariya eri ku mukono gwo. Namwe mugiwaako obujulizi. Engalo ensajja ki? Enkazi? Kuliko? Kuliko akakazi kano? Wallahi nga nako makula. Ne kamala kava mu famire olaba nga tekijja. Kuliko na lino lino oliraba yeri ne kubako nono aende ku tebenkana naye bonna bwe beegatta bakola ekiki omwami na rabe engalo ensajja eno esobola okutambula ku zino zonna nesula wano na wano na wano na wano kisoboka kati tambuze enkazi ebune zonna eshariyo otambula nayo abakazi bwe babazaako ne muyomba baba walowooza nze nabiyiyiza bulijjo nsomesa wano kale n'olw'ensonga eyo baganda baye tusaba Allah subhanahu wataala atuwe okutegeera eddiini ye